Uganda, byogere. Bobi Wine, ekyamulese mu parliament, kyekino. Nagga kati kankikuddemu. Kadaga awagira no, Bobi Wine awagira Kadaga. And I can give you reason why. Tugenda mukulonda okudda. Yes, Bobi Wine kasama zo sura judicial. Kati azze ku legislature. Ekivuga government biri ebintu ebisatu. Executive omba president, judiciary ne legislation. Kakati Bobi Wine eyo judiciary yawedde. Yagambye talina problem na judicial system, but the personality abagituulamu era n'abatintinga n'abatulaga. You didn't see? You saw that? Osegere kye mugamba. Kakati Bobi Wine yakulaze nti one, I can do like this. Nsobola okulumba parliament nenjikwata nenjimenyamenya one by one like this. Era kye yakoze Bobi Wine. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kasera kano mbadde njagala okuzeekoko ku nsonga ya Bobi Wine ayingira parliament emizira enduulu n'abantu nga bayingira. Wulira kidde mulungi. Bobi Wine ayingira parliament omulundi ogusooka. Wulira kano emizira enduulu n'entebe bamuwadde special. Ondeetera katolo bwamu. Tondeeteranga bidoli wano. Mbulira. Gwe yakuleka mu parliament yena agenda. Bobi Wine twamulabye ku live. N'okutuuka Bobi Wine n'otuuka obutuusi ku geti ya parliament. N'abasirikale babaddali nga baagala selfie. Emmotoka gyavuga gwe musaala gwa parliament emyaka egyo. Kati nno mukyakutte eri. Gyagiddemu wagirabye? Nagirabye. Katolo bwama mbuuze escalade egula mmeka. Amanyi bu Toyota kibiina. Mubuuze egula mmeka. Kyokka jjukira oyo Katolo bwama agatta emyaka gya Bobi Wine egyo. Mubuze gula mmeka. Kati yeye abadde. Escalade wala bya zirimu. Mama ezo zivugibwa ba bigundi ba jezi mu America. Ba jezi be bazivuga rimu ya Bobi Wine yabadde bweti. Ne Museveni nga ajja ko bulaga. Tuchuse tulabe. Gulo jirabye. Singugamba kati the lifestyle of Bobi Wine is a combination of like four ministers ingoteka ko ne nyongeza ya Katolo bwama. Bigundi mfana. Okay. Yawa ile dwo mukisa. Na discussing eri abantu ebimu kw'ebintu ebiruma abantu kuwamba kiwamba abantu ekigenda maaso okutulugunyizibwa saako n'ebyo ebimu kw'ebyadde akolamu ebyokumubba akalulu mu ngeri y'omubendala abyogerera mu palamenti afuna omukisa ogwo bagufuna bati kati olaba kati Bobi Wine agenda omwezi ng'emeka akomyewo ateesa ku kiwamba bantu Katolo bwama yali akyogeddeku Katolo bwama andage ku muhasad tusome nga ayimirako ku prop parliament na discussing cut my words na discussing ekiwamba abantu ne drone ngongamba abantu bayerubaga teba abantu bayerubaga arozias matovu yani ya arozias arozias gundi mukasa arozias mukasa lwala yidda abantu berubaga bagana kunganya wangu ruku basare mbusi bakubene ngom nga yakuga majeri yali just stupid wave stupid wave anti etwala ba stupid people and stupid bisaniko so do him nagana mbu stupid wave anyway kakali kankubule ekinchimu Bobi Wine ekyamulese mu parliament yes chechino naga kati kankikuddemu kadaga awagira no, Bobi Wine awagira Kadaga. Palala papa. And I can give you reason why. Tugenda mukulonda okudda. Yes, Bobi Wine kasama zo sura judicial. Kati azze ku legislature. Ekivuga government biri ebintu ebisatu. Executive omba president, judiciary ne legislation. Kakati Bobi Wine eyo judiciary yawedde. Ati yagambye talina problem na judicial system, but the personality abagituulamu era n'abatintinga n'abatulaga. You didn't see? You saw that? Osegere kye mugamba. Kakati Bobi Wine yakulaze nti one, I can do like this. Nsobola okulumba parliament nenjikwata nenjimenyamenya one by one like this. Era kye yakoze Bobi Wine. Kakati ng'amaze okukubira judicial system yajikoza atya yajituse na ajitintingako omanyo kuteka kebala
bala bala kakati o kati bana Uganda historically they won't and they will never respect those people be yakonyeko ababa wedde tebaina chiba tugamba anti would it no tebakulia singa mera bila mangsting singa Steven Kavuma baina je ba mugabe bulayi insiche mwaga bwana abago wan beba wo ambassador kale babo Steven Kavuma tulabe babo Steven Kavuma tewachi aliche batugamba tulina cho tugamba kakati let me tell you something Steven Kavuma yawumula so winyo dologo mulinde wo wumulango obaddenga kudala lya chief justice waliwe ensezi kuyita batubulira aba bawumulanga basaze bibye kisiru waje bagwa kati eyo judicial system yajikubye yajikubye ayigide parliament kakati ayingide parliament chenagamye ti Bobi Wine ali mu lutalo goina kumanya ti lutalo alukubate era luzanya atya kwe kugera na gamba anti esa wa parliament yeyera agenti eri kusaidi abantu anti kakati buliriza atuse ebe na byagedo biraba ya parliament ino byagedo biraba chintu eche cha mulese kulaga bantu ntinze ndiwo muneka dag nabagamba bumura banga parliament ngeronzo uranya neba nabantu abafanana ngomenye legislature e parliament egenze eja kuba ku yes yes lord yes yes lord neyo kadaga kadaga ina government ye nambe tudda why Bobi Wine awage Bobi Wine yagamba no ba movement ngolwo kuwa abantu kuwagira Bobi Wine as a principal yali mukalunage nde kamuli nga waliwo no one noob nga waliwo no FDC salamu musumba na mara na agamba tuwagira kadaga tuvena ne guni ne wali anite anti kati Bobi Wine ina ba movement abamukoneramu chovola we mwana dede chechiche na gamba ti president Museveni asoro kulaira mugo kutano na tamara ako mwaka uloza ali asaga awe tugenda nedda nedda anti buliriza sigambye ye yayo get buli mtu kanise president Museveni ya gamba come 2021 tiwagenda kuwa opposition ngatama nyinti ne programa ye magerege na kuyimuka ni yimuka Israel Asigala akola insistence. Eno anti amanyi jalaga munabya ufuzi atamanyi jalaga agwa Bobi Wine amanyi jalaga. Bagambye Bobi Wine gede chenjaga. Nti echam tute mu parliament agenda nayo kukola yo lama oba ebala mucho. Yes. Yezi jukire bigambye badda koze sanga gamba. Olalebo gamba madam speaker. Kino kirese mu mikono jamwe parliament yesabo kusalawo evoice olokuwa tengebera ko kusibira abantu okulwanirira abantu waliwa mu drone na bla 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 ne mendoza kino nacho kyolese kyokweranga nerama ne yetandikira osinga parliament ekola kye goma nyinti no waliwa ba movement abantu de attentive lenga batuuliza Bobi Wine nabagamba akaduke yawaga mbyo nanti time mbere kusaidia abantu waliwa wa movement yawe yachuse na mtunulira na gamba mbutufu omusajja chayogera kitufu waliwo awo MP ya kadia movement alaba Bobi Wine chali na gamba maybe I made a mistake yes maybe I made a mistake omanyi bantu bamekoi yes amanjalaga tasiye katolu wame yajjo kujira halinga yali anywa obunywa amalwa njagala umbulire koko opportunity bazifuna batya ngogendo okwogera from yavudde wakanga tamenti agenda kuogera we batu kiro kudira Bobi Wine muterawo special chair goloza chenagamba no bade ngamba nti aveye wakanga chimayi nti bawereza email nti lero kugenda kuogera ne vote singa basabye osoboro saba yes osoro wati ko mukono yes kakati ate Bobi Wine ina special case yavudde wakati atuka ne wali ne bajjako yabadde agenda okugenda ba Bobi Wine gwe wala byedda kikazi ba muwadde ije kugamba abala oyogera edda kikeja kazindalo speaker ne kiraka baba wali anyiga munyizi no sikira bamuitani akora bwa tuchu no banga tuchewulya la ba Bobi Wine kyabadde buli omuchu balaba udelizi kankubulie waliwo mukulembeza solo kubeerawo yes nga mukulembeze wali nabeerawo ate omuntu omulala nga mwattu asolo kwatatula mu state house but one asolo kwa mukulembeze mitima jaba abantu gwe bagambye Yesu yali kabaka tochimanyi the king kabaka wa baidaye nete waliwo Kerode waliwo yes kati Bobi Wine waba Yesu yali kabaka nafugire miaka isatu ate bine ba Bobi Wine miaka isatu aze nafuka waka miaka ekyo ogeniranga abantu miaka isatu jiriko jinacho kitegeza mu miaka isatu Bobi Wine has captured the whole world kati news test ya yogera kuba Putin zogera kuba Bobi Wine
Bob Wayne. Miaka esatu Yesu yakola bina byakoze miaka ejo. Ne bamutikire ngule. Kakati Bob Wayne mu miaka ejo. Chovola na gambi woleta katolu wa momogera kwa nga discussing a Bob Wayne. Tuwa tukoze chibie cha saki logo. Tuwa tumwade mileage. Yeso ya gara senza President Museveni mula ganti na ya ruanyi. Hakendeli nebiru wa devye ature. Kakati Bob Wayne, international figure, international platform yo ne mtundite. Nga wala vienti no Megan ne hali. Na, bamba, Megan ne bawe bababu uzaba wange beja no murangiru wa abungereza. Yeah. Oprah nge siyo netu nude. Gojola me Bob Wayne nga mamuchaziza kusenene. Ojola wa who are listening. People who are listening. No, you can even compare. Ntio mkule mbeze wangi yesi mwagara. Weyogera kwa mampo kusenene. What was the following? Because why the numbers are there? Baga mama America yala biya chia ni abadewa. Chovola Bob Wayne bamu bila nesim na mtaika kusenin. Why he has? They have the numbers. And numbers, yes. Chovola baba na Uganda, di mu America bamu manya gundi kuari bona ba kuberia. Yes, nevada mu Europe. Chovola muzi bamu busa yokuwe jada konge na ba kubira Bob Wayne live on CNN says something about this. Yeah, hanga yogera. Hey, boyo, kagadi kwe, kade kadona na judge kwa rango muzedi. Nti Bob Wayne wa Uganda, this was a Uganda, chobola wa nze. Omuntu ne wawa mopposition, nga wawa imiride ku international platform, asitula Uganda as a whole, mpagiroi. Chobola abuli musiru ye na, ya kubaka daga. Kankuburi ya neweba conference, neweba chi, musiyo na wano, kadaga is an exception. Uyu kada katonda kwa chance otambule kone kada neka kati tuja waba topic yeye tugana mukolere yeye neka kubule lwachi Bob Wayne ayagira kadaga. First of all kadaga ngaze whole njagala nkubule aberedde wabo opposition lwakwanga opposition be FDC tebachitegira. You cannot wake up one day nganze semuju nganda nekore deli nyanga semuju nganda nemba yo kwesimba kadaga nga automatically manyingenda kugwa. I don't have the number hanzijao wenyini wetugenda. Nenja galo soko tubuli leko. Ebigambo Bob Wayne be yasembeza mu parliament. Yabita dekata deko smile ngaraganti. Hopefully when nadira wano ngenda kuba nkomaonga president. Ebigambo bya seseza abanji atene bitwe wunyisa abam. Abako emyaka emyeze ebiri ejijja mas. Abeke kitiba cha wana lebecha member of parliament ko cha Dodo East. Asubiza abantu nti agenda kudda mu parliament nga ajja kwa addressinga parliament ya Uganda nga president. Katika kankubule muganda wangu. President Museveni baina ividu wafana gani Bob Wayne, wadu watafana gani. Ababa biliko omu ya jia okurani, okupa president wa Uganda, ngomu mwavu omu ya azimu gaga. Otege deshe mkamba. Omu kwa ababa bili. Bibata fana gani, omu ya jia okupa president wa Uganda, ngomu mwavu omu gaga. Omu mwavu na omu gaga tubareke. Otege de, echo kubili, bonaba lilake. Bamu kisa. President Museveni ya gamba agenze kurani sobote na government ya Uganda. Ayasoko kuse, ono msajia ani, gubasi meruzila Museveni na msonyua. Ya seka, bona vaseka. But na Uganda baraba, that was impossible. Alongo de wengo lutalo lutuli de President Museveni, evi afayu mitu gamba. Abasajja abo bannadduli baani ne bayisa kabaka wa Buganda, ng'akyali saba takatana fuka kabaka, ne bamuyisa paka Masaka. Ebigambo byayogere biri awo ne bagamba bati bannange otuwambo bwetuwangula wa president sife tugenda ofuka ono atulye emabega ono ono bagambye ani gwe baali bagamba buli Muganda yenna n'ayingira ate basobola okuyingira lwa Museveni who was Museveni by then. Ongwabi olukungana lwali Masaka ne bakukusa kabaka wa Buganda Masaka najja n'atuula mu lukungana. Abayogera omu n'ayogera na bwati nagamba bannange ize wepangula wano wa president sizi yakupa bagendo fuga ono mumulabo ono nga ani bitakome era yogera nkuti eri ba topic ya lula lutakome nga soro okwogera eyogera omumanyi nagamba ono bannange mumulaba buli muganda we yamusonga ko buli muganda na ingereza. Nagamba utarwa Museveni lwawagira banyarwanda banya bagando kusoka banyarwa ata banyarwanda bote bayi cause yaliwo ngo bote agenda bakuba kwango bote
Ekisanja ekyasooka mu 60s yali abataddeko mu legikozi za Nareeru ezo paliamenti ezaaliwo ng'ayisizza ekiragiro balina obbazayo e Rwanda. Jjukira bajja mu Uganda nga ba refugee mu gyataano kati nabayewa bamuwamba ne kitatuukira amini n'atakikola bbazaayo kati banyanonda bagenda okola omusajja eyabagaba obbazaawo azze kati bo balina kkoze supporting Museveni nga basuubizo sigala wano. Kakati ate baabaganda ne bajja wano bwagazi aba ne bajja ku Lwakabaka. Lokuanga zinemba zibayisa mmaso. Walio msajja. You people you would have not been in those office if it wasn't the efforts of Baganda people who had no reason even to support you. Abaganda tebalina even any single reason. Yajja oluvannyuma yali yakabaka nga bamulabyeko. Yes, bino byogera nnyo byogera. Yes, anyway. Kakati Bob Wine bwagamba nti nno nja kuddaano nga president kati gwe kankyogereko. Bob Wine waatali tufuga wano omwana we Solomon ali tufuga. Otegedde Bob Wine waatali tufugako wano omwana we gwe bayita Solomon Kampala ali tufuga. That's how strong. No! Ensikirano esobola okubaawo n'ekola kasitanga oyo asikidde whatever kyasikidde aliwo ku lw'abantu era akolera abantu. People don't care. Okay. Mu China abantu balonda president. Yeah. Bakungana bwe bati ne paliamenti etulwa mulundi gumu mwaka ne China they don't care. Hmm. Kiri nti oyo president aliwo akolera aba China. Yeah. Yes. Sigande kigenda mu maaso. Mukutu gwa Uganda byogere najja sinzira okubate ng'otulaba webali nnyo webalire ddala tukyagenda mu maaso. Of course n'ensonga okumulungula ensonga ez'enjawulo. Kale wisdom gwe ndi naye. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.